Omukyala atedi nakazibwe wano mutuuzi omukyebanda omunansana agumbiddwa mu obwala polisi mu kitundu kino oluvannyuma lw'okuteeberezebwa nti abaddenga yekakatika ku mwana wa bbaawe w'emyaka omwenda emirundi egiwerako okusinziira ku mwannyina w'omulenzi ono bw'ati bw'agamba. Omukyala oyo yali alinga agamba nti oba omwana yali yamuwamba kuva kitaffe olwamutwala abadde yasigaza omwana nga bwe tugezaako okumumuggyako takkiriza. Mukama tumwebaza bamukebedde ng'ali HIV negative naye omwana obwongo bwayonooneka. Kwegamba kigenda kutwala ebbanga ddene omwana oyo okumugulumiga okumuzza wabeere ng'omwana. Bwe twongeddeko n'omulenzi ono n'atutottolera engeri muka kitaawe yatandikamu okumukozesangamu. Mala ngamba genda onaabe. Neebaka mpulira kintu kinkuba ku mugongo. Ngamba okwatyoke nkubuulire. Osooka okusooka yangamba tebyogera. Ate bwe twogeddeko n'akulira ebyokwerinda mu kitundu kino atuwulidde nga bwe bamaze ebbanga nga bawulira ensonga zino wabula nga muka kitaawe w'omwana ono amugaanira naye nga tebamanyi nsonga lwaki akola kino. Era omwana ne tukkirizigana naye omwana n'asooka amubawa bwe yagenda eri ne bamubbayo ate n'amubbayo n'amukomyawo. Era abatuuze bavumiridde ekikolwa ky'omukyalo ono naye twewuunyizza okwenda okuwulira nga ate n'abakazi nabo bakola ebyo. Kyennyamiza nnyo bannange era n'abali eyo nga mukikola mikwano mbasaba mulekere awo temutta baana. Mwe mwenna abakwatibwako ku nsonga nga zino ndowooza obuzibu mu kitundu kino mbuulidde n'olwekyo tubakubiriza mutuukirize bulungi obuvunaanyizibwa bwammwe abatuuze mu kitundu kino babeere mu ddembe. Sigadde nze Martin Buwembo ku lwa MRU TV.